kano kaluma mukko ne nga ate katuufu. Wado kimanyi okuva mu P1 paka P7 emyaka 7 ogisoma. Normala n'osoma emyaka emya 6 senior 1 to senior 6 n'ogenda ku university n'osoma emya 4 ng'osoma kola mitwalo 6 omwezi obakakadde. Ng'osoma kola mitwalo 3 omwezi. Bino ebitaasoma nekijja ku makya nekituula nekidda mu buboda bwakyo nekikanika. Bino ebitaasoma gobera bange ebitaasoma nekiyingira garaji y'emmotoka nekikanika awo mangu mangu. Ezo sente ez'okolera omwezi kizifuna mu nnaku 2 bwe kimala gaggawala nekikola kampani nga kinoonya mmwe abasomi ennyo nga mujja mutuula mu kampani yaakyo nga mukikolera sente. Essaawa zino nabagambako nti obulamu kaguwa. Fena fena tukatambulirako. Kalina we katandikira ne we kakoma. Bwe tubala emyaka 6-5 bano abasajja baakizuulanga. Emyaka gy'omala ku ssomero bagenda kulira time. Kubanga bw'omala emyaka 2-5 nga weeyiye osoma busomi. N'otuka okutandika okukola. Ogenda okutandika kkiriza laazima kkiriza oba gaana. Buli muwala afuluma essomero abaddako okufumbirwa n'omuvubuka amala essomero abaddako okuwasa. Kitegeeza otandise famire kati sente ogenda zifuna ku myaka egyo naye nga bw'ozifuna toziriiko bw'omu nga ziriko obuvunaanyizibwa kitegeeza tosobola gaggawala. Essaawa zino omugezi yaatya kwe kutemera wano mu siniya 4 bw'oyizeeko ekimala. Siniya 4 bw'oba oyagadde ne bw'owayitawo emyaka 2 osobola okuddayo n'osoma zino ezisigadde. Awo n'ogenda mu technical institution n'onoonya omulimu gw'ogenda okukola gw'ogenda okujja mu sente. Bwe kinaaba ng'oyimiridde bulimi na bulunzi bw'onalaba ng'ente zikufaako n'enkoko ogenda osomeka kkoosi yo k'enkoko ezo zennyini z'olimu ojja oyongere mu magezi mu nkoko zo. Bw'oba ng'osomeredde ng'ozze kkola byanzigi bw'onalaba nga waliwo ekikwetaagisa okugenda okusomako ogenda osome ogwo omulimu gwennyininnyini gw'obadde okola ogenda ogusomemu kakkoosi okomewo amagezi ogazze mu kampani yo awo n'okolera waloosi. Jjukira bulungi oli waddemba okuwuliriza oba obutawuliriza okusoma kulungi nnyo naye ku muntu abala. Giri emyaka gigenda okuggwako okutuuka mu myaka 2-5 mu butuufu oba okuze. 90% mumaliriza okusoma ng'oli 2-5, 2-6, 2-7. Awo era olumala muzadde ng'atandika kulinda muko gw'oleeta. Kitegeeza ofumbiddwa olumala okuzaala ng'oyingira obuvunaanyizibwa bwa school fees, bitabo, daipa, byonna. Ate gwe omusajja omukazi taalye gwemala okuwasa gw'ogenda okuwasa ogenda muliisaaki embaga byonna byetaaga ssente na buli kimu n'okufasilitatinga amako gabeezaawo. Kitegeeza ogenda okuba ng'atereera okuteerera ku neutral ground ng'oli myaka 3-5 ate gy'emyaka w'obeerera ng'ate olina obuvunaanyizibwa twala mwana ku ssomero okola bw'oti school fees bakusika bakuzzeemu. Ddala mu butuufu ogenda okufundikira ku 6-5 bw'oba olina kaana emyaka 2-5 gy'osigaza okuzimba future. Nejjukira buli mutwalo gw'ofuna guliko aguliko. Kati bw'oba tewatandikawo kampani ng'okolera musaala, mwana wa nasale kati asomera n'akakadde. Plus, gye bujja ajja kusomera n'emmiliyoni 2. Gw'asoma ng'omusaala gwo gwa 6,000. Future yo giraba wa? Nze mbuuza bibuuzo, siri motivational speaker. Buli wadde mbo bizalawo obi obikkiriza. Asoma omusaala nga gwa 7,000 oba 6,000. Ng'omaze osoma emyaka egyo gyonna. Omwana w'abaana basatu mukyalawo ng'azadde balongo ne waba triplets kale babiri ne bwaba omu omulenzi n'omuwala nga gw'oba ezaalidde wennyini mwaka ku mwaka. Obasuubira somera mu ssomero ki? Naawe omusomesa kano nga kubuuza omwana wo nga gw'omuzaala gwe kennyininnyini ku ssomero gy'osomesa muwaayo abaana bava wakakadde naye gwe bakusasula 7. Omwana wo anasobola osomera mu ssomero ly'akakadde bw'aba 3 oba 4 basobola okulya ku musaala ogwo. Era bulungi.